Yes, ku PROJOURN media atera chadachi omukulu jeno yoweri tibwa buwumbi Museveni eteka eryokuteka omukono ku nsonga z'ebisiyaga lyeyongedde okubanga ate limo kaira olw'ensonga nti chadachi waliwo ate information eyazose ti olunaku olw'eggulo okuva mu Brussels wali mu ggwanga erya Bugirimaani waliwo ate moto abatadde omusimbi ku nnyonyemu ate gusobole okubanga gusisinkana omukulu tibwabura balabike nti ate bamuterawo support aleme kubanga assigninga teeka lino eri illegalizinga ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda. Edidi illegalizinga erichiteka kembera antitechikirizibwa baina omusimbi ogwateredwa omuyitirivu ennyo nga bw'okiwulira ogezaako okulemesa kino ogenda maaso naye era naye musajja watu kyali kimutuddemu era nga yakizzaayo mu paalamenti ekyali kiteekawo embeera nti kituufu kiri nti international communities zonna omuli United Nations omuli European Union bonna baali bavuddeyo nga balabudde omukulu otibwabura twalaba ne secretary ow'eggwanga erya America naye yavaayo n'alabula eggwanga lyaffe erya Uganda ti ekituufu kiri nti temwetantala okussa emikono ku eryo etteeka era etteeka lino lyo likyatulakidde bukyanga Uganda eyisa amateeka mu bwangu bwangu awo nga buli kimu kikutuse lino lyo likyalemedde mu ddiiro naye tulinze tulabe ekituufu ekinaaba kivudde saidi zeyo tulabe oba omukulu analisako mukono oba aina byagenda oterezamo lisobola okubanga ate teririna bukambwe obo bwe bayogerako ate buli omu ategere ekituufu tibwabula bulijjo agobe bisiyaga nga akitegeeza oba kubanga natiyo y'amaanyi communities nyingi ezatusubiza tujjako obuyambi singa tulisayininga ku PROJOURN media.